wenti tutandikira ujukia tugena maso nechuo kubini mwanje Stephen ate nechide sitere wakumi yomu inetandika wamune chitu Stanley kasire Johnny Bosco tugena mulako mfilmu ya fe iranga nesechewa Henry Gonzaga wamune biyalugaba po masafu luanga jelo za luango Latifa echata andika butandisi era tulaba sida musabu echo kubiri yawandikiwa mwanje Steven ne chisitu Stanley era nga lukabe Frederick ye editor wayo songa nali yanga Farida locations seche wa Gonzaga ye ko director era nga ne mwanje Steven ye director wayo mwanje Steven echide sitedewo Kakaju kia tuge ndo kome keleza Burunji nye chutundu chafechi soka Ngawaluwe yali ano nyo mutimu sabu Alabiko kubanga akulachi Ayambi wembele liye wakasi nunji na akamu Mwono mutima kutia Gomujeji Jagalu urabe Unubamu ye mutinga kwa kuteka kubere Chine chine Katundu nyo mchutundu chisoka Retu uvu mubu Jukina tulikuchia kubili jetandika Retu uvu mubu Yangwa yangwa sawo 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 chingali nezobu zimbi Ate mwagala bajaja mwenkube bakube. Kali. Oyinoteka we chigali nezo kuzimbe sabo. Kali. Gwenda gentumbwe. Nange nsonga yange. Omusaje. Kakati bavao onunata andike iye. Na milioni 2. Jaji omusaje ampola sente. Ziriza. Sente nenzu funanzi mundize sente nazizira. Sente ayagala kubata kali yange. Sukuli ndiko. Ya tena ba sente gwazina zizimu zijeru chitofu jaja sente nzazirina sente nazimu tuwalida kunako yenabe na jaja abidaba seba amaembe gono gakura nemubuza umkulu alida tali wu ntasubala kureceivinga sente ntolia mara kusako umukono anda kori ina kato jaja nyamba embele chalimbi Hey. Soko lindeko. Wa mamba labye baba na bawozi. Ni checho che. Kakati wa. Ogamba bana abakula bano be bakula wono mulabo no muwozi. Amulaba ayimiride ranga yesimbi omuwozi. Zizu. Ne sente zo badodi nazo. Atozo bawo anonda baba zigana. Ngatali. Wabalekere echapa che chineno. Jaji akebira araba. Aliwo. Bonga te baliwo. Ngako natwala sente ultali. Echo changu. Amuruga mukurogere yagamba ngenda mukurogera ja kumpulina abacha gukoko musirugo yagala kundoga kulogo waleta sente zanga waloko o yagala kundoga musirugo ta sobala kupala chapa changu bas taja kundoga nganda ba yo kundoga nganda ba mbiga efilimu egenda masu efilimu egenda masu Kakati akichimu, chimu ngati tutitirivu. Kati wali ba. Esabo bali lwani dem. Bye bintu ebisinga buli lunaku. Tugenda maso. Kakani munange. Ngatujja tudde ludda. Ono musajja mukuru bali ba muloga na aterera. Nenda kwa. Omuchara cha vambuza jadda na mujja ke bisumulizo. Togenda kuvawa. Sebo lero tuvawo. Negwe, ochimanyi deno picha. Demu kazi gwe, eno picha ochimanyi erete mva. Ola. Kati bive. Kichuba deje. Togenda kudda mu kuvawa no chenjagala chije chifuna omulimo ngo kolova. Hoba subula mitungo bitundira wano wakasi china buzune boda tojidda ko. Neju so na kule nakera ne fulo msajja wa boda. Buli choko lanch. Etandika butandisi. Naye atoso. Eta gwe ngende nkole. Tontisa tisa, mkwe togenda jituwala Ono gwa ita Mpange ndi nkole Tuina jiulaga oba secho Lilo nja kuruma burumi Bane ya saja mwa baboda Engeli ya mli ntimuli wa kutuwa lako bantu Mli mtuwa mtuwa lako Mkukuba Mama daya mandino nze Tontisa tisa, mkuba yenga rati Omichalo ono ye mama zabu Mama zabu ye kanami Mkuba na makuwa Mpa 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 Bidet Manila, aliku wa manjira Nemu sajia guwa inachonja kaza gulaba ulutwe Anagwa na wendo msajia mkula wa gotu nula Nema kwa tachonga amba nze Yelaza ya kusibia kwa uwala wa kutena lu Akana kutoji sajia utasola Nikamula angira, nikamula angira Sito goli yo, singa sito goli Singa ngenda guli mkazi Kakati mutakono, alaika baamuloze
Okumukwa atano omwana okutuko mtu aramu sabo jetu amulengede kati omukazi abimulangira kadde batanika kwego bamitaka sakudda mukumanyira yagudde keddalu olwamulangira eddalu olinde weli bali awonye boli mulangira arabanga akyali gudde yakutaka anake sobamu kutena akanake somero mutaka obugulugasia kuisija kaninga tujja tudda mbayimbi Jukira bali mumbera eyo kwagala okutegeka. Ninga wenjaga lobitimbe. Film bajita stress album launch. Machingire. Kakati batanyiso kwagala okuba abantu kwakucho kutimba poster. Walubanga alaba. Otu sina. Kakati walubanga poster je bakubye walubanga taliko. Chukanga atagenda kuyimba. Abayimbi abanayimba mu bivvulu. Buli babanga banayimba ne batagenda ku poster kibayisa bubi nnyo. Era walubanga tumulengere ebeera gyali musimu sanyufu n'akamu. Njagala nkikube n'abasooka nabo bakakasa nti nkoze eki. Kikubye njagala baki. Ayagala kuba kivvulu akivvulule. Teekayo. Ebipande ebyo fuba okulanga wosa. Muteeko ebipande at least nga bisatu. N'amuwa amagezi. Keyo. Walubanga aleeta amagezi ag'okutimba naye ebimu alinga atabyagala. Kaninga mgambo woti mbe bipande wota dote kaubi na bitano enaku zina abantu ekipande wechimu tebachira banga kya makulu ne woteka bipande binaku gambe bipande otimba bya mufuko omanye bipande bya chifuko ono ye mutimbi wo muluka chobola abantu nulango okutimba kale ye kazira jofule oligina ne muzinage nda atimbe aba babitimbe mu Abagizi bajja kujanza chimanyi. Baba ino kujja. Bana ya soka ina yajja. Walubanga. Oh, eh wechiri. Walubanga. Enda kutimba bipande. Soko lindeko. Efilimu egenda maso. Bani Mbata nisikiawe Kakati Kali nyingire munda wengendo kusa Hei kanzikiawe munda chike munge daba kutuse kukati kati kati Yese Hei kanyangu wese Kale se Kanyangwe msangu wao. Kakati oluvanyuma lwonna ebipande bimaze okuleka bigenda ku street. Yakubira musajja esimu walubanga. Ongambye nzije munange era ntukidde mbudde bwennyini wobadde onetagira. Nagamba ekyo kiveeko. Ekirimbi kino kino. Naga kinnazudde. Waluwe mbera jentani so kulabe yinzo kunde tena obuzibu Omvubu kone ngeri jari muyimbi mpya Arabika ine ngeri jaga lukua mba mwaka tali Atefe tuvenga netuchiakula chite vachia tuulida Atimbi evipande tugenda kuyimba fede tuliko kubana imba Wakabwiki Bata deku vipande itadeku yika Kati ayagala agirenga atuliamu olukwe Na imba denyalabu chipande chibati imba Uchijewu Tano. Buli kipande ekitimbi bwakigibwewo. Owulidde nyagala akolerose ekivulu kimusale. Ayinza otya okuteekawo posita nga tetuliika ate nga tugenda kuyimba. Oli apangisizza mutimbi ono n'apangisa omutimbuluzi. Olaba bw'atunulanga efutwa. Ono omusajja tasobola kumpita. Entalo eziri mu bayimbi nazo si nyangu. Laba amaaso gamulinga eryanda. Seba veri kulokuba tukuze kuzefe Nze walubanga olio komale mweme gundi ensotyo Kakati nyakala nawo siraneko Ebisera bisinga abantu okugwa Obutagaliza buva mbantu beba wangara nabo Tiki yika yika buva nalaba Enda Kakati nga tujja Tudde eri omuwozi Omukyala wuna ze kwewola Kwata Omanyaka sende waba kakula Ukakwata anga kukutazi Bana angu mewa likuwa na mtima mrunji
ukomyawo mwezi nga gugira togulindo kugwako ulide ine danya kuziza nyakuziza mnange nera mnemba desimaint nayambibwa omukyalo ono kiki abala gye yewola center awamu sende za mulemu okuze mu budde era ne babaka ebyobugaga ebamugamba okumuwambako nanoonya engeri gyayinza okufuna engeri gyewolamu sente abala agenda asasule gye bamubanja eri kwegamba oba otambulira mu mabanja eri bamubanja yeewoza agenda asasule gye bamubanja olwo ate bano baba bakola ki jukira wano mubabbi babbi bamuluka kati tamanyi bakuwa sente olufuluma nga anyiga sente ze bakola bazisuza na manju munange tuwekomba jira bako kakati nga tugenda tudda mu maka ga obufumbo bw'abakyala ababiri omanyika na akazi nako sebo sika amuzannyo kakita kamanya ndi omwami yaleeta kati kageza okola kyonna ekisoboka baba gaana okulwana kati amukubya bikolwa na bigambo ali ku simu bannange omwami yandeetera ekijongo te bannange kino kyombadde saagala n'okyale si gwasindukirirwa ennyo emmeeme leero bw'onookyala ojja kulayika ni obaluka emmeeme tojja kikazi tunula bubi nnyo kyonna kibeera wano buli wa kitunula kibanga enkota kale olumu kibanga entuumu bannange simanyi na mwami oba yakyegomba kooki banne omwami wange yanswaza nnyo byayogera abyogera noono awulira bannange simanyi afazaali omusajja ngenda muwa amagezi afuneyo omukyalo omulala banne enfumbeko n'abanyirira nga nze kiri wano tipika pisi matama muntu yagirwa ekizibu tebawasa basajja bakomboza ne bannange abasajja tebakyawasa mbu bakomboza bukomboza ono bamukomboza atunula ngaokomboza simanyi bwe nkikugamba ntunula yakyo ntuufu kiringa olugoye olusiibwamu ali mumukyokoza ng'olinga mbegeri enyangu banne ne munju wonna oyingira nga bawunya ekkalalume n'ogaali naasula mu ntya banne ekikazi ne kikutunula n'ogaali era nze ngenda kukola ntya bannange oli munnange mukazi munnange nga bwe twalungi waffe ababiri naye simanye nenkota omwami banne bankoze ntya bannange wekuba kugagono yaduda bamuli bubi tannazza muliro akyasirise amulika mukalakata bakazi bajja ali mumukalakata mpaka ng'afulumya enju eno ayagala agisigale mu bwomu mu museum ono omukazi alina kufuuka kyerolerwa batunulanga mayiti enkadde ayina kubeera mu museum kujja kumulambula ng'ebyo ebintu ebyedda ayina kuba antiquity banne ekikazi kyonna okitunulira kyonna kyonna amaaso gakiringa embalaba ento bweyesesaasesa ono naye bamuvuma ennyo ne buli nnya bannange atunula bubi anigomanyiira obadda kamunoonya ate kalwanyi ono naali lubuto kati yakyetankulye mwami ne bannange nammwe kikazi kyo kinkubye luli bamukuba ne bamugyamu erinnyo takyasimayiringa aginika kati ekikazi mbadde ku simu yange tambula nawe ogende eri mu kisenge kyo olubuto lulabika lwanga lavaamu mpulira omwana aserengeta naye muno naawe ali lubuto omukuba mwoyala kumugya mu lubuto toyagala tuzaale ku baana yegwe lwaki naawe weebeeza we munayombera omanyi okuwasa abakazi ababiri libassanyu naye mitaana na mirerembe gyoba ofunye katudda ku mutimbi omutimbi sadida kati omutimbi sadida atimba muyimbi naye omanyi okutimba omuyimbi leero no banene ebivvulu bino byatufuukira ebivvulu kati batimba omuyimbi ng'atunulanga omusika n'ogaa leero kati kugenda kulaba ki omuntu ng'alinga eyafiiriddwa entunula ate abateekako obugambo bateekako gali amannya ago gennyini agakuleeta olabe bakuleetera omuyimbi nga yekyesingi dragon
Nivale tolinga igo kwaya. Kwe gamba uli labio nabio nabio kango inakubamu chintu. Tugenda maso. Yatimba nebifa empande viti divunyo. Kubatu jukido mnimo guwa mwere doa kule ikani ya kulecho. Chukache tuwa sembi okumanya. Nga waluwa atagala sheni viliyo. Okutimba chitegeza kulanga. Agenda kulonchinga stress alubamu lochi stress. Abantu stress ebaluma atuba yimbira stress. Katulabe. Bamugambi buluwa mwati mbeo bingi bingi. Neju kilabasa za oli. Ebipande byandi timbi mbitundu nga kumi. Biyinzo kola mchitundu chimu. Gatimba, gatimba. Mlimu kwe kwa kutimba. Akaunga kamogo ya kweza kakwafu. Wechiko atencha techivayo. Sagala agambete ya bisanze. Mutimbi. Aina nebaruwa mkutimbuyo. Munange. Nga kwata kubuwe yongera yo. Kakati omutimbi wava. Omutimbi wava omutimbuluzi nga jya. Gasia. Ajia amuvaako ku mugongo. Mwagala kuba concert. Obutagalizi obuli mu nsobu manyi. Kyovula abantu balemeddwa okukulaakulana lwa mbeera eyo. Muddugaze ekibuga, muddugaze ekibuga. Mutimba timba. Stress alubamu lonji. Twagala stress ekulume. Ngeri jogendo okulonji, okulonji nga stress. Katwagala stress ekulume. Sente teziweze. Ah, sente zaba teziweze. Uwofu ni debiru endaye. Kati, yeweze nga tada. Sate nenda bange chizibu chimari. Muna ange chade chineweze seza sente chizibu chawe dezizi no. Yaziweze kumacha. Azizizam kum. Amalia geche misana. Kakati nyabu. Gwe nyabu lika mza nyate. Buko tutesende. Sende tuazi kuwa dezeula. Netu gambo mwezi kumu. Kacho zisa zaachi. Bali avami. Baku wole akakadinga wakala kufuga pradoyo. Kacho vato manyi. Sende tukua. Toi nza kuzabu zocho. Sende tuwa gambi oziza rufanyumaru wa mwezi. Mache ili ama gubage mwangamba angatademu. Baku sabama gubaga mtuwaro gumu. Gweno gambo pie gudi ikude. Fetu gobele la amateka. Sente tulina amateka kwe tu gobele la kampani. Sente sicha zaga na nzizi za tozi gana. Mwama nyi zizi rufanyumaru wa mwezi. Sente sizi tede mwama gubaga mwaka. Gambia sende tuzikuwala kuziza mwezi. Zizi rufanyumaru wa mwezi. Bachi manyinti wozi tuwala. To manyani wabela. Sendo wabela na yomu njunga siyo. Bulikasele we kupika. Mzinzidiza. Uyakala kunzita. Gendo ze sente. Fala uliriza. Zenzi kuwa dezizo. Sina zida ba. Tonsanzeo. Mkazi kwa tonsanzeo. Uli. Omba. Tonsanzeo negendeleza. Angitambulo. Furuma uve wanu. Kumaongo mwezi kuweteko. Sente za mwezi kuwa dezizo. Wabato zagala guamanyi. Sente tuwazi kuwa dezizo za mwezi mulamba. Tetuwa gamba demo November. Guno November. Kwa kumi kwa fuka di November. Oli mularu. Hehe. Marino kulaba. Antunga bakomi ya winyo sente. Tunaga gawala ko. Kutia. Iba na. Mayembe gomu saja gafuruka. Chiyakola nga kwa desimu. Sema sinikila sinikile miyo. Zokuola. Kati nkuola ubingo. Zikulema ukuja. Hatu zikomi ya wu. Halo. Kawuru. Kati kawuru waluwe mkazi gwenda uze kumachia. Nayara wikazi funye sente na aziza. Kati tutetumpula dona badewi tunyakala tujiwambe. Moro ugundi itakali. Pali. Chobo inokola. Kati siri yao chichecheru yedu chichiri yao. Chitamula ngei chibigula. Ohulid. Mchiyole. Mchijeke sente. Aina baka urunga bakubiranga bagamba. Omukazi bamujeko sente. Sente zimule moku za. Manyira manyira ani. Sente nzikuwa ze. Ketike nkubebili.
Kati abayimbi balesa abayimbi waloba Melissa Bata yenze kati musapiano ye Moshli musapiano ne kasapiano kati twagala tumanyo ba malobozi gego bayino gawaula bayino gawaula malobozi let's go kale katurabe bayimbi walubanga aliali abulira bana abatu bayimba nnyo baina n'omuzinyi kagalo omuzinyi kagalo kadi kagalo ye muzinyi gwe baina eno shei nokwatayo oyina okuzanya n'okuzanya gwe kasapiano ne musapiano ekyo kyo kimaze okutabika nti kakasiwa abayimbi abatoki ekyo kakati akatulabenga ekiri nti kyeno tugikoze omuyimbi waffe walubanga waluwaalu omanye emyaka gino gye gyeyongera neneeyisa ekyukamu otandika okutambula nga ataagooma kaakati waalu n'ayingirawo naye gwe ebyo byogenda gwe kagalo gwezinyazinyo otyo tojja kuzinira ku luyimba lwange nze nyimba tebanzinidde ayagala waayingira ku stage sho agiyoli yingirawo waalo kuli bakabi maama byetuyimba biba byakabi buza moshiyo bananga abasajja abakulu baagala obayimbira nga abakubira mbugalo baba bayimba kyekyo mwana kyali waffe mwana waalu kali smart waalu kaakati bannaffe ku ngeri yonna gye beetegeseemu ekyamazima sho eba erina kuggwa katulabe kati bamugamba soko tuziniremu tulabe tuziniremu tulabe baba ino okumanya wata leta kagalo kaga muzinyi ye yesi muyimbi kati abukunganya n'abuleeta n'abukuteekamu n'asooka abutereeza na gwe alo kagalo kagalo egenda maso bamukakasa ekintu kyakola kagalo era buli kimbalaba nga kiringa ebasuubira bakyalina jukiro genda maaso ne rehearsals endala kuba omuntu anaakola ekivvulu ate olina okulabika ni obeera punctual mu bintu ebyeddaddala ebya rehearsals ebyo olina okulabika nga obeera nga buli kaseera oli mwetegefu kakati ye nga bwalu akimanyi bulungi akimanyi bulungi nti amanyi omuyimbi waaba nga amanyi aba tayagala mukozesa nnyo ne hasos katulabe gye biggwera kakando mu kaseera kano nakyala awuuna atambula kumbe kawuulu si eno gwe baagambye ono atambula ono bakuola sente ozizzaayo sente bakyazijaa ojajamye sente sente bajajamye sente modula eyo kamala okulaba mala kukulaba efirimu egenda maaso nakigoberera ekikyala akasawo ate bambi omukyala
Nanga sende zavali omusajja azitutte. Ebere lya kunkumuka katali gwe. Omubi akudduse ebere ne likulemesa. Omanye ebere bwe lidduka ne lyewuba liti. Oyinza okunyuka ekifuba. Katuddako ew'omusajja Ssemaka. Tata malaika ali wano. Suto mgulu wuno. Okimanyi? Bani. Oyitirizza otya? Ono buli kaseera abeera alina ky'alina okuyombera. Waŋŋamba omukazi asooka azaale ajja genda ng'amaze okuzaala. Kati ate ekyo kiri awo omukazi neera wuyo anaatera okuzaala ate oli mumukuba. Oyagala mutira mwana munda. Ono mukazi afuluuta nnyo. Tetusobola kwebaka ng'afuluuta ati. Enedda. Bagamba ab'embuto bafuluuta. Ky'olina okukola ekyobe muntu mukulu. Omuntu aba lwali lubuto bamujja oba simujja olina okumufaako. N'ekisajja gwe. Nedda sirina kye ŋŋambye kirala ŋŋambye oli munno mufeeko. Emirembe bwe givanga tulabisa okuba nti buli omu ategeera ekyamuleeta. Bamuyita Radio Rebel. Egenda maaso situsitanule. Emirembe gimuweddeko. Ye kwenyini gwe basookerako baamukuba engumi erinnyo ne livaamu takyasimayiringa atega butezi kanne naye lwaki weeyisa bubi tekatuwulira omanyi kali naawe nkwagala era n'omwana ffe mufaako naye naawe utandika nnyo entalo ngate nze mukoze ekyayomba oli waaba yeeyombya yombya gwe ng'onsembera gwe ky'oba olina okumanya nkwagala kati k'ensooka enkuba n'ettaano zino zikubeeremu kubanga obuzirina okkubaamu naye oli simuwadde kati gwe gwenjagala gwe gwempadde kale neeyanziza bannange obufumbo n'obumu bubeererawo sewo na kulimba tuba tuli awo omaliriza sente bw'oyagala oziza obuza bazikubbako bubbi bwato bidde engumyemu akasawo nenkafuna wenti mbaze bubi tomugyeko sigambe nti alina bukadde gwogaba sente nze nnyaze naabwe leta sente za nkutumye kuleeta sente zange ate oli mukuntoolerako abaniga mwabaki baali bakubyeko kawulu kawulu baali bakubyeko kawulu sente naawe ŋŋambye nze nnina okukola omulimu kawulu mpa sente zange singa sigambye obadde osobola okumanya jangu katiraba etabu kawulu zireete kawulu mpe zange tonyolanyola ndi muntu mukulu eka nina abaana ŋŋenda kukuyisa bubi like ozanya n'okuzanya weyingiyapa kawulu no naye tagenda ndeka mwana ndeka kawulu jangu kawulu namukubayinama kati yamukubayinama katonda watu kawulu mugezi kawulu okumanya mugezi yasoose kwekako mu nsiko ono namulitagenda okwetegereza nga temuli ndala banaye nja kulaba ebyo oliko osaaga kunziba genda muli sente zange olowooza mbadde sizimanyi ndakanyinyuke n'okunyuka kanzigalewonokugalawo yawulira nga mukuba ekisiraani kinene nnyo omuntu n'omuga aleeta akasawo n'omutuma akasawo ate akasawo n'akaleeta nga yakutoolerako kati tebyakula nga yali asuubira tugenda maaso kati omanye ekyaddirira waliwo abatuuse abeeno nyabo muli mutya gyetuleetyeta ssemu omwami gyali taliiyo mwami naye nga tazza ssente yeewola butazza mwami twamwola ne tumugamba abe mwenkanya era abe mwangu nnyo mu kuzza woofiisi temujja temukyalipootinga sente zikola atwa sente tuve wano situzze ku lwawo
Omanyo omuntu abantu nye kintu kya manyi. Kibali nyabo. Nyabo muri mutya. Je tuli sebo. Kati. Ngate omwami ngata kya talita sente zaffe. Na sente agenda zileta. Ugenda kubera muya. Echo no tetujja kudda okuba sente munange ebintu twali tuzimwa sente twali tuzimwa zina zisigenda kola. Tata yagenze kola. Twagala sente. Milioni aga milioni abiri. Mama. Achali budde bwako. Musigaziza yebanga tono. Musigaza wiki. Yes. Mulete sente. Ogenda okwetegereza sente. Nesteka ku mkono bichimwali. Bayagala sente zaabwe mu sabiti emu yokka. Babadde baze kulabula. Milioni abiri. Omwami oli gye yali abeera akataka kali katono nnyo. Ne bamugamba sente eziriwo. Ezinzo kumuwa mutake ilio. Tezigula nyumba ino jivamu wa. Hey, mzuku. Kati nga tuvayi tudeno. Kati jajia. Yikasire John Bosco. Kemuna mbuna. Waluwa wagenze kumuganga. Walubanga. Kudu. Agenze arabo musawu. Chechi kulese. Nzibamu. Jajia nze walubanga. Omuyimbe ya kuyimbile nyimbe nyenji. Ile ya imba nori imba uruvu mevizigo ruli. Mkutege demo watu. Sanyu sukula ba. Mutia. Mjibali. Nsimye nyo. Ozea kututumula. Ntia jaja natutumuka. Ejo kututumuka wendi. Mwene sanyu sukula ba. Hati mutawa. Jaja sanyu kanyo. Omanyine ba jaja bagezi wala nyera ba sanyu kanyo. Nga bakula kubantu wa ba amanyi. Katia gamba jaja insonge ndese. Nina mwobu zibu. Ya, yeah. Ono wama atyo biogira. Yeah. Wabula nze kambiogira. Kati wama jajia chituwa agara. Ono aina mune kwa imba na ye. Na ye kati engeje chiri ndibano wa imbi bakuze. Tebacha abati imba nyo. Engeje wata abata. Tebacha afuna nyo sho za amanyi. Na, kati oloche. Kati waka atufuna jajia jembe. Otulogere omuyimbi oli. Aleme kufuna sente wade. Kadisema abayimbi abakulu basaze kuloga abayimbi bato baleme kubanga bakula. Wesa ng'omuyimbi omukulu ngoyo ngaloga omuyimbi omuto obutakula. Naye ngate yebwe yali akula te wali yamuloga muyimbi gwo bosa sudde bubi nnyo. Bakati bakyatulaba. Kadiyaga abayimbi bana abato bwe bagenda maso nokula akula na fa abayimbi abakulu tuba mbuzibu. Tumani tuwaga kusiranya chivulu che. Tetuina chila che tuwaga. Mpulida. Jaga lula be. Chimwaga la. Ye jaji. Kumwe. Sigwe gwe mkumanyi. Mwuri mtuze wewe. Oiga dagachi. Oiga na mswaba. Kati nkwe mswaba. Nkwe mulelula. Mutegula. Ja. Nina. Mnyoreza. Nkwe dagarachi. Na ye. Aline dagarali yona. Amani wachi, butu na kuzi samuswa, baadhi ya kujaya abatuno. Kadi yangu kama ni tu kuzi samuswa ba, kuba muswa ba, baba baadhi ya kujaya ba na ba abatuno na ba muswa ba. Omani ba muswa ba baba abatuno ba alumaga maga. Kadi tumwe mute dula, bonna bonna chike, inkuba ichito nyumba duke, ndaba agenda kore damu chisawe. Bas, kangu linedi sura nedadu. Njagala ekivulo kigwemu laddu bbiri. What? Abali kakati. Ekizibu ekiriwo. Olunaku olwo. Zingenda kubeera waffe Masaka. Nina ebivulo bingi. Kumakya sigenda mbi. Awulo omusajja ono si mwangu. Kukula. Kaakati no ssebo eri yagambe n'ogamba. Ntegeka. Gwokereyo nnyo ekintu ekyo kimalirize. Kuba nze nsuubira ate kudda kiro. Njagala olabe. Ssebo ebimutwalirayo. Kisoboka kasita oli simba bwe njagala. Kyoba okola kiri kimu. Je suis un peu plus fort. Kera engeri je mulinga abayimbi bawali kati mukera nga abasituzi bemizindalo otunule mu kisayi wakati awatula ba VIP wobote keche kango njagala la dubiri ziba kube nkutegedde bulungi bafunensis abalabi baba yimbi bali fate bazze mugenda kula baba yimbi
ekiro kakati musajja mukuru nga tajja ekiro ono semaka amagezi yafuna agawa saba kazi ababiri ne yalemu okufuna amagezi aga kati yaje wamunywanyi we kiro kya vaamu konkona uwa ekikigwe nawe baba munange simanyo banku sanze yo nemba de nkusabo soko veyo kati embere liyo manyo buddo we kiro muntu inzo musangayo abakazi kati kati munanga abakazi babiri bali waka na yuba sobula omusajja oyinzo kyo kwasaba kazi babiri obalabiriro kyanga naye kenyi ntuna iga kwera bilira tika balance kati necho siki echo naye nyumba eno jenewola nakuzo nebe naye gwenza asula muzigo mpita musiro bonda bakama tronda bakapa kyamwana kyamwana bamubanja milioni abiri kale no kubanja siku bi naye kubanja milioni abiri nga naye tomanyiwe bazibala ekintu ekyo kirala abantu abamu okwewola bakira bango omuzannyo oli ne yewola sente zigenda omuviirako embeera okumubeerera enzibu basawo abatuufu tugende wakimota katonda yamugaa tugende wakimota akubanya tumuloge amugenda mutwala wakimoti ono mulogo lengera ettama lyonna liringa ejjembe waggulu n'ekimota akola sente zetulina tuzikoze tolina sente zakusasula mabanja akubanja tumuloge kimota amusuula eddalu yingira mu ndiwe bake nayo no toku bakazi wazali bwomu uyo munange kiyakola ono Yesu lira muzigo kaninga mugamba yingira abulaza abulaza nga mugamba yingira Kesigani ize kula ongalauri kare gendo kudene walwa zokula kuchaliwe ngwenye byabaniga Ziki nalumbye nabadde yo bagenze muziki brother simani nakumanya nagenza ali mwebyo bidongo bavuka anye bidongo meye badata ndika kuimba kusaba mukaga bamanira ne bazikwamu ogendo okulira abaniga banyumia kuchagudde mu kivvulu kutemwaze mwana bomu yakubye eri DJ Ndio mwe bale kabamulo. Ulire tabu. Ngina badowa. Abaniga banyimye kya badde mu ndongo bomu yakubye DJ. Ko tuntu. Laddu. Yakubye DJ. Mba uli do mulanga nga muwere. Laddu ekuba nova mu mulanga omuwere. Rumba. Bana, kiche kya badda. Bebye mulowozo bebye mulaba nti simanyi gundi yalonchinze ne butebe bwe yabadde ayimbira. Naba bimbi. Aba yimbi beroga. Tebachi agula mindi bayi goziwesa. Toko ngesiga. Mwana. Yambi mwana. Insi mwana yatavuka. Tegira kongole kusingine mwelox. Kwene kaiko. Eh, ebivuru tebichi anyumira kodala. Abantu betago kulisetinga. Katulabe. Tiri musanyi fumuwa dena. Mune inga kwa. Musanyi yoyo. Uli nisakulungi. Mudide. Mugenze mukoze chivu. Kati msa piano oluvanyuma lwe kivulu mwana senakuwa chakala kudda mwebe tabule sente zoina tuweza wa de milioni 10 holide yeti divaivi yamwa milioni 15 agenda ategeke ekivulu kasilu atimba iposta na ina game posta bazi soyini bazitimbula tane radu yakubye DJ kati nze nkoleta amkamango bane boss tusolo kwa kamnango mkwati wake ekisa mnango musaja nota wapi kuzitimberi fam oja kulela sente zange gwe Nogena notegeke kivulo bamakindi obanudda wayo najo yako. Ulira. Ulira bulungi na ye ngo inacho nsingira. Sente zange ne zivayo ohuliriza bulungi. Nze sijagana kuwa sente. Aha kakati moshi. Oyina ayo taka mchale tujje tukole. Achi nawe. Nze munja bize si United 10 era saba ne motoka ya. Yo losi na. Da. Banno babia. Kende. Ne manerendo bayo nga kubere kibale bale million sa mwana wa muntu. Basiru mwa. Awo siru wala basiru muwangala nebyamwe.
Bamu abiza taina muruka. Muloza aba yimbi be mula batiba ina mamotoka angabaga ina gaba gara gawa. Iii! Kakati muna inga tuja tude ruda. Nzai sobala pa! Nzai! Katuke ndo kudeno abantu baina ebizibu. Ni wawu. Baze wajaja abenga akola kunsonga zaabwe. Ikaro ulami. Na ye! Temufuayu. Baze wajaja akole kunsonga zaabwe. Buli omwali wana ine bizibu. Yaga temufayo. Lero muzama yembe tiganna nyo egaba tiganna nywa. Gabaga kola bulunji. Eha nga. Ubadde chigola nama. Yagala kukukula namira mayembe. Tonda otulo tyawu. Otula wenyola bwenyozo yagala. Chiga, munshiga we. Sajja nawe bwandi somusajja yomba buyombi nawe. Twaju wogenda kuleta business buzibu yagala kukudaga mayembe ntumbwe. Tata muchi. Jeje tusubira. Tabimani kadi mutaka. Tatira. Nyajo kutimbe. Tamanyi byakutula muzi. Wese wa. Yena yena mugumu okuguru. Tekusola kweweta. Kumana wo. Jeje jamunyi. Jebo. Terezi okuguru. Yamgamba atereze okuguru. Mwabatamanyi ndiye mayembe tibaga kunamira muli bawa. Tumpoganira. Batudde bubi. Entula embi yo tebajagalira ddala. Era nyiza n'ogaba jajja ne baddayo. Mutula tula obubi wano. Mba ii kakaze katu. Agwa bizibu bina bingi. Kati ngalala nikutunulira abakyala buli omu ng'amulaba ebizibu. Ii bannange. Mwenna mwenna ebizibu bibayinzizza ebizibu. Naye tugenda bikolako. Tulina okola kiri kimu. Kutereeza embeera yo. Olina kola kimu. Genda! Weyambu lule mochi, mumasanga nzira. Ofwe wongo wali uswa, mugine kunyanya. Buliyomu, bada nisomuwe dagara. Yeah. Ono wa mugambi agene mstense ni, ajemwe ngoye. Akole touch down. Uja kufuwayo, mbina kenteko. Bumada awo, ogende kunyanja. Ngolinga we wazari wa, bwerele. Mwini baru gani? Botu ukao. Oyingire mazi wansi. Olinja yanza atamanyi kuuga. Amazi naga fulumantia. Mkweni memugende. Ndeka. Bana ito ndeka wano. Kati chine chichara bambi che chichara chine cha. Chichadiwe ya. Baga mambono jaji aroga. Akuloga noronda sente nyinji. Mba. Kati wabaji yaba ya jisuda wabaji ya unza atia. Nuzirama embe gigamu unza. Yeah. Kali yaja agendo kwete gerezo manyi mulimu haba lwadda watu nulanga haba taliba lwadde. Nina kwamburulira kulwazi. Nagani gwengenda kwamburulira kulwazi. Nago. Kuba ine bisirani bingi neta agambi jemu. Nkusire bubwa. Ngenda kulabika ni nkujja ke bisirani no mujuta. I know mujuta. Owo mujuta gwe guchi. Sejiri. Gwe chobo okola. Genda kulwazi walieri saidi zene imanju boti obengo imirirange ensejjere. Ensejjere imiriretia. Kangene nyimirirenge ensejjere. Ho jajere ngele buyete gereza naba lwadda bala bala bamu lwadde munawe. Kakati ugendo kwete gereza. Baba bizibu nga bibalu yigize bana mwesiga wesize bizigo nenge bizu bibali bubi. Ate mwia. Nchiyama. Ono yenata ageze kuku mmele. Ageze bizibu bimuzito wele de bizibu. Ate mwia nina mazibu. Mwia nina mazibu. Oliye naba. Siri kakwa. Ageze mwina ganja atinyo. Getumye kwe. Getumye kwe. Atichiriwe chiti. Fumble,
Ato kufumba kuwonya kutiawe bizibu. Soko geno mfumbile. Walwa denga bali wano. Bulie mwamu tuma. Kuma wabi. Kakazi katu. Baba. Kati kwe. Katofu ayu. Ikwe. Ina kwa mbuluwa. Hilo nukula tukini. Omranamu kama situka tukini kwa mbulule. Zigenda mwe muke Majestic Plaza. Soko. Yangwa tuwe toju. Nenda kwa mbulule atoli wanogana. Na inga abu gula nyu. Wechi uba pachi. Situka. Tiweze kuwenye zemba. Tuya gala bakuwenye. Tuya gala bakuwenye. Silika. Kena silika gwenawe. Nenda kuwenye mtu ato yogera yogera yogera. Tuweze kuwenye zemba. Kali. Kenda mwe. Kenda mchigwe chiri. Na mulagiri na mchigwe chirara. Ilo sigare busu. Ilo gendo jemu yungu yu sigare nga wazari. Wanji. Tole kako wa de. Be. Tole kako wa de akagoe. Akakwata bagaluzi. Nchimu. Walu akagoe kwa ita bakwa akakwata bagaluzi. Nkusange wa. Katina kamu kwe tukali kako. Iha. Kabikirida. Bas. Zimina. Nenda jenu. Tumye zemwe. Bi. Huh? Zikusane kakwe nakamu. Zikusane kakwe nakamu. Agenda mwambulula. Wi. Mhm. Mwingira kwenda gara. Nta janze na sosi. Sika wo sika. Waluwa ba. Dagara. Mwenda ngenda ba wedagara. Kensoke nyambulula olinzije. Uvamu. Yajja janja ba kusinzira ba kuntunulai. Agenda mwambulula oyo. Waluwa baby gari. Omujja akula. Ayo. Waluwa baby gari. Gara. Hadia matoka nama baga nama sini ni baga nama tulina kasirika chukula chitenge kasirika nda fuka senti nani njafuna kwa omu goma nini ya mwalevisi mbaga ya tulaba tulaba kata ona chizi mchangu ni mamuwe mbaga ukala ngonfa ugigeta ono ya basudia na yetu na atelera senti ngazi fuse senti sunga za manazi yikilo na inabe ya zo kuruga sirika balikira ukumuba anja ya kutawa hindi ya mkona kana kawala kabi haka gobi kakendeka gwe mnyanyi kisi hiza kafe ina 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 bagi ndo kutaa niko biki haba wala walu kwa gambi agende ya jemwe nguye mba gwe mnyanja agendo kufuwege bizubi genzi ne walu wa mundo gamba gendo gwe mnyanja nga kutumi ugendo fe kwa ina kwa bizubi mnyanyi haba wana mbola wa film hino tirani kwa uli musajja agenda mbu jinda mbu wata ya mbinda mbu mwusha wanya jenja mkula wata ya mbulude chigechi mende chigechi katulabe ni echo chigechi ya misitani ya chupi tonotono ni uo uli musajja ya mbuli doku inaba nyoba ya galu kwa mbula kwa na ini sirani minji nyo mbuloza zimkula wano zirengi na kisimbia zijedi ya mkula na kia nezi mbuto nezi yonu wajedi. Polisi ni mnao nye neva. Polisi ni tukona nepa ni echi lao. Eshe. Echo chao kusaya. Ono ya basudi ya. Ngebi zuu ya wye na yu gendo ukugwa. Kadyo gendo kwe tegeleza. Jangu na wengu. Mwena ngeenda bako lako. Olia ya su. Temuva ngeenda bako lako. Kansoke nono mkoli konzi jedumu. Mva kuwa muku omu. Ngateba fulu miono. Ngaba muisao. Panangi. Bintu vyo kutuja njaba. Kuleta musabidala. Nga muhita. Wanu walu wama sabu manji. Chavaja muengatu. Ama sabo maiti ni mfunya gali wano. Genda maso. Hanti kwa ambuludwa.
Kwa mbululua. Gendo kwete gereza. Chitereira. Chitereira. Mbujeja mzumi. Eyaso sadda. Nyabu. Nyabu. Bakumaliriza. Omazo kwa mbululua. Ezika. Chiche nyambu leri etia. Nyabu. Chila ike chitambu chibade chizitu wanga asinda. Bane. Chikazi. Chitofi. Jaja kwa mburu dati ya kweni binu ya chichara. Kambi. Atako majanja kena mburu. Bade manya janja biduwa ni mbada seka. Nida ina mbada kukifara. Ha chila ike jembe liba dika mburu liba mjeko. Oli ya kambi kwa majanja ba. Tugenda masu. Eh? Jaja. Gagarawo jaja bwagarawo bas muzukuru ah eyo ntebe ya dungu na mulage ntebe ya dungu manya ndiye yobo jitu eyo eyo ntebe ya dungu buli ajitula kasumurwa Yagendo kuambula. Era jaja dungu yagendo kuja kebizibu. Imuka. Stukidam. Stukidam. Bas. Chichoko, ndunulire. Ah. Gazi yango. Kati atizi. Banga ali maji. Ah. Gazi ya mtu labe. Chemanyi. Miraku uya kusaba kala era dungu yagero kwambula biena biena jaja dungu ajali mukuo yangu katengeri kwa imiri de kudibe elyo jamwengo ye yamgamba jemwengo ye wakunona abakora kwa nyina banje tolwao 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 yangu yangu Saga lulwe uto luawo. Kukame kujako ngoya ato gila. Ania gambio pozi nge. Sigara ngu kulecho. Chusa kukambia. Jaja kukambia. Jaja agenda kula. Mwala ata alimu kukaba. Yazo kunone mikisa. Yazo kunone mikisa. Iwa. E fili mwegenda masu. Mwepa kibunti wendu. Mm. Yanguwa. Na. Kati itaun kwa ambuluri. Akali katika kwa muchi. Akali katika kwa muchi. Ulimu kwe kwata kwata. Chori mbundi, chori mbundi. Yanguwa kwe kwa ambuluri. Yanguwa. Yanguwa, yanguwa. Ngate eba kamukazi watu wa muambuluri. Kwa laji. Kishi chobusi. Ya jatenga ote maspeya. Mano wakendo kulire nuru. Yagenda yebise kanzu ya jaja. Jaja wada angala kusiga. Hato mkaza tutesi kanzu. Bani angi. Katikidi mkwe. Kati hata ageze ne kanzu narike kiteche iche. Jaja yagana kama. Nangi. Mbligu watu alo kwa ambulula. Kandi. Kiti Ngata jaya mbale kiteche. Ata na afuruma yatia. Omukazi agenza akubanduru. Ngayambala chitete ijaja. Sima nchamba debubi. Bas. Kati nyenda kuita njamu bantu. Kati mpite njamu bantu. Ono mukazi watu alie na achakaba. Kandi mwendi. Tama njibu agenda fubu tuka wanu. Sebo jaja wadaga la kusiga. Egenda maso. Ngata itabane. Omusajja wadaga la kusiga.
Ali yo mundu alaba angambye simanyiwe yambule jaja yaita wanu ulaibye nagambye ngali mchitete icha mulwadde ato wanu travau akume I fuck on the bed. Yeso ketugende maso eno na Yevu Demo Trace Film Production kaso ketulengere kalanka nokatono nyo atenda tetulabeje bigwera na gambye mke Majestic Plaza level 5 duka le namba 8 aba Blast Studios baje kutosezako kakadi bobo yagala omukazi chicho inzo kola filimu ya chitu stanule ono filimu nyinyi zatu zanyi de gamba nganja bala omukazi ngo yagala okuwasa omukazi okulutya uyinzo mugamba kebintu nebigana filimu bajita jagenda kati amagezi yagajja wakabanana omukazi bonowe yagala omufuna luga muluge nkulagirire je balogera kasire John Bosco oyagala mufumbo jaja yantula mukiwato na yale mede munkizi kakati bamu omweje mule agutega omukazi gwayagala efilimu egenda maso nkanga ye yajja enkanga negwa mulavu filimu bajiita jagenda initulabo Muanja Steven Kabana na Lubega Yosefu katusabe Robina Chisitu Stanule neka sire John Bosco mukadde yeze joli nafunye mukadde mbade nyara muvubuka butamwa sanja fwa filimu jagenda initulabo gifune kwe mke Majestic Plaza esaweno okumulanga tonatuka insumbi kumutwe ajiringiza banange banange mumuti banange mama ogenda kwetegere ezo mwana kumulundi guno tolekede kazinga mbeya chimuta kule kundi na atandikirawo kwenyura bas kare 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 acha ame watfu akute wafu teka mlivansi kwata mukendo kwata mukendo tulabe ebyo byosongozo mwate wegendereze rwana gwe na yo inzo chofunyisa muganda ngulubutu nota mfako ekisoka dal nobudde toyina buwomwa ebyo nabya bwereri uli mukwenda kuwaza watu gamba nda kwenda kuwaza uwi mama yiyo eye tala eyagala kuyingere ko nkona ona agenda okulengera dame bamuyiridde mwenge fumbu musamba gumuyingidde kadi batambula mulambalo yagala kutuzalira bana tuletere ende omanye ende kuki yatukola nja kubangula mchida wawe sikiwa chige kakati alumbye muganda watandi somukola kefujjo uti manye sumbye one mali ko mabo bulambo bwa bugenzi nze njagala makagange fere moyino chalengera kalango wanaba bina Uganda bingi ndo tonajira majinonye mukazi wa muwa samufula ndigito fere moyino uchalaba kalango yakwesoga weto wasiruwalo nkudde nyu movie.
Movi. Mama. Narumba mama. Mama. Alinga gwebaza luwa mauli leka. Kubane luli ya gale. Tachere lo kabirachi. Ayagala kuono kafumito. Nuri okoda kuchiwa muumba tutu buatio. Babu surwani tobalaba yu. Das. Insumbi. Sumbi kawa. Ina. Mudadu. Anangi. Ni kugenda kufuna insumbi. Insumbi je kufunye. Funa kopi yo. MK Majestic Plaza. Level 5 educated number 8. Kati.